Omuyizi Siga wa Godfrey w'emyaka 17 nga asomera ku ssomero lya Hilton Nkokonjeru akiguddeko omukazi atannategerekeka bw'amukubye kalifoomu n'amutwalako pikipiki ye bajaji bokisa empya kapiata eri ku nnamba UFZ 532X ng'omukazi ono yamulimbyerimbye namwaka biskwiti nga Godfrey pikipiki ano gy'abadde akozesa okunoonya school fees ng'asaabaza abasaabaze. Kitegereka senti pikipiki eno abadde yagisabye mukwano gwe asobole okuyiiya olw'okuba nti bazadde be tebalina ssente za kumuweerera nga pikipiki eno emubbiddwako mu bitundu by'e Nakisunga ku luguudo lw'e Katosi mu kitundu ekimanyiddwa nga Kasala. Omusasi waffe atuukidde ku ddwaliro lya Helena ekisoga Mukono. Godfrey jajjanjabirwa ng'embeera y'ennyamiza olwa kalifoomu mungi yamukubiddwa era nga basawo bakola butaweera okulaba nga bataasa obulamu bwe. Abamu ku babodaboda abasangiddwa ku ddwaliro lino banyonyodde engeri omwana ono gye bamuyiseeko nga alina omusaabaze omukyala bwe yabadde atwala Mukono. Mwana ye omuddu mubi nnyo yakyetaaga kukolera oyogera bulungi omwana ntegedde eza bakubira okusaabaze badde munaana kitundu bambadde nze mbadde nviko ndi kuyadi nga nkoma omukono nga bagamba nebankubira kirinnyo okulya omusanze nga kwadde ekintu okirya tokumanyi tovudde naye ku kyalo oba ku kitundu. Ye Sekitto Robert nga ye mwogezi w'eddwaliro lino annyonnyodde Godfrey gy'aleeteddwamu era n'asaba ababoodabooda okukomya okugenda nga balyankuzibwa. Akubiddwa kalifoomu nabibwako piki bamubbye kalifoomu mungi ddala kubanga tamanya biri ku nsi era akoseddwa nnyo badokita bati agezaako okutaasa obulamu bwe naye ng'embeera gyali musi okulaga na bamba babodaboda omulanga okubeera abeegendereza ennyo okutwala omusaabaze alina ensawo amusaabaze agamba atandika nkwe ku biskwiti musaabaze agamba teeka nkwe ku sooda guwa boodabooda ali ku mulimu sibagananga ababoodabooda tubeere beegendereza. Tutuuseeko mu kifo wagambibwa okubanga omwana ono we bamukubidde kalifoomu era ne mamubbako pikipiki ye nga mu kitundu kino mulimu kamera za gavumenti ez'oku nguudo nga zisuubira okubanga ziriko ebifaananyi bye zaakutte ng'embeera y'okumubbako pikipiki egenda mu maaso wabula poliisi y'Ekisoga eganye okwogerako n'omusasi waffe.